bintu ngabino tuyambe bana Uganda basobola okufuna zino products ushiraba kati ne tukira mukuru habat ne mugamba kokuba convention ina na kubiri waluna ko rusoka olwa 29 that is extremely business just abantu bagenda kuba balaga ebibaina abatunda twina company nyinge ezize awamu abagenda okutunda coffee abagenda okulaga tea abagenda okulaga ebintu bingi nyonyo ya kati then on the 30th ye tugenda okubeera like diaspora day kubanga abana Uganda bagenda kuba bajja basanyuke you know nga kubeera awamu kati ko lunaku wetegese Miss Uganda UAE which Miss Uganda UAE biklara nega maneda Ashley oba mutegese Miss Uganda UAE fe tugenda kujja tuwe anasinga ku Miss Uganda tumwe taka taka kati aina kuba weyo aina kuba muna Uganda si yajjo kujja afuganye iyo yes aina kuba muna Uganda ari mu UAE era resident oba ari mu visit nenga acha anonyo mulimu of course ndio kuba tutegeera biwandisizira yes yeah kati ye ntege kaje tuina right now nenga mkuru habatwe balenyo mukiso ogugu watua kubanga utwesiga ate eno ye Miss Uganda yokubiri kubanga yaliko before ne ma nebigwa ne for almost like miaka ena yeah. Kati this is the first one right now tugenda kuba mu kitundu chao tugenda kuba tuli mu Dubai Hyatt Regency ade manyimbita de kubaji kalifu mugenda kubira nyata which kali tetina tubuka oneera tujja kutuka nenga twita bana Uganda bona bona abali mu Uganda abaina ebintu byabe katinga biturabye ku umao abalaga ebintu byaina byona byona abo tubaita gadala twagala bana Uganda bayingire mu market balage be bayina kuba kati ensije tutuse tuli it's a competitive world ushiraba tula mu UAE right now tuina museum of the future balaga ebijja mu future nafe kati Uganda kyekiseera tuve mu economy tulage ebyo tulina ate of which tuina ability tuina obusobozi you know bana Uganda tuina fruits that fake like let's say kati pineapple emiembe you know papali bogoya bintu yafe birungi nnyo oli agundi oli bogoya ya Uganda n'ogenda mu UAE n'ogira n'ogamba watu ni kuchi babitoke yes pineapples zafe nungi you know jackfruit kati sawa zino ogenda mu UAE no ingira mu supermarket no lya ku gundi pineapple usanga ko pineapple za Uganda ne bino bye bintu byetu zenga tukola chi tubireta mpola mpola kakati ingenaku zo mwezi asatu bikira bagabe chapa kuna yeah. Naba wangu yes unako la mamisaji nyongero kutegeza ikipikirala buli mwaka ejageza ko nyo kulaba nge chintu echo echenyigira mu chokate nyongero kutegeza ni wano wenyine ya Uganda tuina okulana okulaba nga buli mwaka tugaba we chapa twagala tusigale mu byafaayo bya Uganda kubanga abantu bangi bazi batundutaka ntunga bajjako sente naye nga tewali mbeera yonna eraga muntu oyo nti aina kyakoledde eggwangalye n'okubeera nti agala okwetaba mu mpaka mu gundi ezo mpaka ezo si mu kijja bakuba mpaka za Miss Uganda right now twagadde okola ki okubeera nga twagadde twafunye abawala bamala era kati tuli already tuli mu ntekateeka z'okulaba waliyo mitendera mingi boot camps bichi bichi ujja tweet nabyo na yes nolekyo ndoza mu kitegedde bikirala mujali e Dubai nakuzumwezi nga asatu kyapa bagenda kigaba negwa yagale taka wano tegedde abantu abamazima abesiga kasi abebwe baba tanso besiga kati goli kuki simu jikube osogule take tufu ogule likye kyapa na wantu awatufu kati gafe iyo tera akyage na maso nokutalaga ebintu.